nolwekyo obeera omuwombeefu, omwoyo gwo gubeere mugumu. Ennaku ennungi zijja tezikyali wala, kwata essuubi lyo, omwoyo gwo gukyuke gumasamasi. Uganda ejja kufuna eddembe mu kiseera Katonda kyeyalonda. Kwa hiyo vumilia, kuwa mtulivu, moyo wako uwe imara. Siku njema zinakuja, haziko mbali, shikilia tumaini lako. Ujasiri wako uangaze, Uganda itapata uhuru kwa wakati Mungu aliochagua. So make you patient, make you gentle, keep your spirit strong. Better days they come, it no go take too long. Hold your hope tight, make your courage shine. Uganda go free, for God your own right time. Munsigetubera muembuyaga zinzo kuvuga, naye Afirika yatuyigiriza nti yagumiyikiriza wangula buli kimu. Uganda beera mu maaso, enkya yo ejja kuboneka. Tewali kizikiza kyalubeerera, obudde bwakawa bukya. So make you patient, make you gentle, keep your spirit strong. Better days they come, it no go take too long. Hold your hope tight, make your courage shine. Uganda go free, for God your own right time. Kwa hiyo vumilia, kuwa mtulivu, moyo wako uwe imara. Siku njema zinakuja, haziko mbali, shikilia tumaini lako. Ujasiri wako uangaze, Uganda itapata uhuru kwa wakati Mungu aliochagua. Tusaba ennaku z'eddembe nga buli eddobo ziliwulirwa, nga bwenkanye tambula mu bantu n'emirembe gibe ekigambo kyaffe. Ne bwe kiba nga bintu tebimanyikiddwa, mazima galifuna ekkubo, kubanga n'embwa erina akaseera kaayo, n'ekiro buli kiseera kiba lunaku. So make you patient, make you gentle, keep your spirit strong. Better days they come, it no go take too long. Hold your hope tight, make your courage shine. Uganda go free, for God your own right time. Kwa hiyo vumilia, kuwa mtulivu, moyo wako uwe imara. Siku njema zinakuja, haziko mbali, shikilia tumaini lako. Ujasiri wako uangaze, Uganda itapata uhuru kwa wakati Mungu aliochagua. Nolwekyo gumikiriza, obeera omuwombeefu, omwoyo gwo gubeere mugumu. Ennaku ennungi zijja tezikyali wala, kwata essuubi lyo, omwoyo gwo gukyuke gumasamasi. Uganda ejja kufuna eddembe mu kiseera Katonda kyeyalonda. Tukimanyi amaanyi g'obuyinza era twawulira mukono gunyigiriza, naye emitima gy'abantu gyannaama okuzinga enteekateeka z'abafuga. Tukwatira ku kkubo ly'amagezi, silo busungu newankubadde obukyayi, kubanga eddembe lizimbiddwa ku busungu. Liba eddembe liwedde obudde. So make you patient, make you gentle, keep your spirit strong. Better days they come, it no go take too long. Hold your hope tight, make your courage shine. Uganda go free, for God your own right time.
njema zinakuja, haziko mbali. Shikilia tumaini lako, ujasiri wako wangaze. Uganda itapata uhuru kwa wakati Mungu aliochagua. Nolwekyo gumikiriza obeere omuwombeefu, omwoyo gwo gubeere mugumu. Ennaku ennungi zijja tezikyali wala, kwata essuubi lyo, omwoyo gwo gukyuke gumasamase. Uganda ejja kufuna eddembe mu kiseera Katonda kye yalonda. So make you patient, make you gentle, keep your spirit strong. Better days they come, it no go take too long. Hold your hope tight, make your courage shine. Uganda go free, for God you